bwe tuva awo nja kwebaza omwami King Saha. King Saha muganda wange weebale nnyo oluyimba lwe wayimba lwe waddamu olwana lwewuuba wagezaako nnyo kye nali sisuubira lwakubanga tobadde mu layini y'akadongo kamu n'akatono naye ate olina engeri gye walukwatamu n'obuvunaanyizibwa bw'amaanyi kwegamba n'ojjayo meaning ate n'ojjayo okuwoomesa kw'oluyimba kwegamba buli omu n'awulira nga anyumiddwa. Katuwulire n'oluyimba olw'omwana mulenzi King Saha. Baline wakabakazi zinabawuseko olukano lwamwesazi wondu wechanya mungerimbala bujantigukana bakazi baoke mbunyepozo kugobanga munju bano banwale kalika bagala okulya ennyingi bebabantamisa iye kiruma munange obanga olina omukazi guluwolezamu wavuka ekije kyeyunwa buli asanze ofuna n'omuwulu nze nkoine kisekinyi simanyizo bamukama yantunira kyaki nga nakwagadde nkiragalika emango kugaba lupiya naye amatata gampedde kanzize kitone mutulowa yakyo olaba nalegalika yagumya kole kibe pulire kibalagala mwotima nalwebuwa ebiti bingi bibayiyayiye bwosanga kubuze n'ensobe wakazi kola n'omuwumbawumba n'omuwala nalwewuba bwe yasooka ati okubona ebikoyi mikwano gye ne baŋŋamba nti alina omwami omulala emuyenga nasooka butagikiriza nga mityanamu okujjula etayidde n'obutambuze tebwekweka kamwala okuziga ensolo weziriira nga wabagenda okukola yali alina engeri yejambuzabuzamu nga nekizigo takyesiga wabava eno genda mukikuugo ng'ebyo bibeera byamadda akanga abalabi mu bife wanywerwa agenda okuyingira ennyumba nga yenafuusa okuva ku magenda era kyekyampa n'amaanyi basajja bannange era n'okungumya omutima nsobole okufuna engeri gye mukwata n'abakazi abasingawo obwenzi bubeera bw'amadda ebyo ebisawo bye betimba mwe bateeka ebinene ogenda okutabaala nalwebuwa omutima nekungamba teri agenda okusosonkoledda olwokuba ne munange naye yali akimanyi tisize mulumbe ngenda okutuuka ku nyumba nga naye agisibye agenze mu bikeesa konze kukyala myungu buno kanaye mukole kyatasuliridde kwe kwegayirira baguma ajja nyamba okunzibira mu nju nga ngumira muzikiza ninga omuwala wajjaye Masaga nenda okuwulira ebigere ng'alina ekinene ekijja kigulumba wuyo asumuludde kufulu kubamu n'awakazi gagafunda amakanyalaze gagenze byonna omuwala biyo ky'omulenzi nze olwo natereddedda ngumye ngambo nindiridde bannange bawendula entimba okundaga makudde tulyoge twenyige mu kabuga nga bwe nagambye njagala
bakuwe kasavu kanyama naawe mwennyini weesalirewo ani yagezaako, ani yafulaatinga, ani yatta oluyimba, ani yalugjayo. Katufune ate Lord Fred Sebata mwennyini ng'atuyimbira Nalwebuba original. Basajja bannanga balina wakawakazi nze nabawuseeko olwokano olwamwe nsaza wontu ekyanja mu ngeri endala mukyankolera abakazi mpawa gyenfunye empoza okuwanga munju bano bannalwegaleka bagala okulya ennyingi bebabantamiza kiruma bannanga obanga olina omukazi gw'olowolezaamu bwafuuka kiyiga kyeyuna buli asanga ofunda n'omuntu nkoyina ekisa ekingi simanyi nsoba mukama yandonera kyaki nga nabwagadde nkirakaliko emmanda okugaba lupiya naye amatanda gampwedde kanziza ekitone mu ddoola yakyo olaba Nalwebuba yagumya akola ekigwe mpulira ekimbalagala ku mutima. Bulimu ebiti bingi bibayiyayiya bw'osanga kubuse n'ensobi abakazi kola n'omuwumbawumba n'omuwala Nalwebuba we yasooka adi okubuna ebifuuyi mikwano gye ne baŋŋamba nti alina omwami omulala emuyenga nasooka bw'otagikkiriza nga njitya nange okujjula etayidde n'obutambuze tebwekweka kamala okuzibya ensolo ezirira nga bw'aba agenda okukola yali ayina engeri ejambuzabuzaamu nga n'ekizigo takyesiiga bw'aba ava eno okugenda mu kikubo ng'ebyo bibeera by'amadda nga balabi mu bifo awanywerwa agenda okuyingira ennyumba nga yenna afuuse okuba ku magenda era kikyampa n'amaanyi basajja bannange era n'okungumya omutima nsobola okufuna engeri gye mukwata n'abakazi abasinga wano bwenzi bubeera bw'amadda ebyo bisawo bye beetimba mwe bateeka ebinene okugenda okutabaala. Nalwebuba ankese Nalwebuba mukama byagereka so naliko olwongezi na mulumbe omutima ne guŋŋamba nti eri agenda okusosonkoleddira olw'okuba ne munnange naye yali akimanyi nti nsuze mulumbe ngenda okutuuka ku nnyumba nga naye agisibye agenze mu kikeesa konze bukyala myunguluno kanaye mukole ekyatasuliridde kwakwegayirira abakuma ajja nnyamba okunsibira mu nju nga nkumira mu nzikiza ninda omuwala wajja e Masaka ngenda okuwulira ebigere ng'aliko ekirume ekijja kikulumba wuyasumuludde kufulu kubamu naawe akaziga akafunda amasannyalaze gagenze byonna omuwala byo